ali mu parliament, Anita Mongo ali mu parliament, Kasaija ali mu parliament, abakubi b'enduulu basuze ku poliisi. Oba bagikubidde wakyama. Abakubi b'enduulu kati amabaati balina gabbirawe watuufu. Kuba bo bagamba nti ababbi b'amabaati baabo omu. Ffenna mwe tumanyi. Wano mu Uganda aba NRA beewadde nti bo be bokka abasaanidde okufuna. So ekyo kikyamu nnyo nga gye nkomeza. Naye emboozi ya Kenya kyenyiza okukakasa abawuliriza ye program gye tugenda okuhandolinga wiiki ejja. Ye program gye tugenda okuwa obudde Uganda tubabuulire Kenya biki byetuuseko kubanga esobola okuyimirira nga bweyimiridde, tutuukawo tutya mu kuguguba against the government like eno gye tuyina. Omukulembeze ng'Odinga bamuzimba batya, namwe musobole okuzimba omukulembeze wamwe His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nga wanjawulo. Naye mwenyini power plant ye kuba ye y'omu kubakulira okusupplyinga gas mu Kenya. Naye power plant ye bagirumbye Spectre nayo ekiteeberezebwa kubanga gwabadde mukono gwa kiyekera nga bolaba gavumenti eno eya wano ne bagyonoona. Naye nina byenjagala okwogerako nga sinaba kubyogerako. Nzikiriza nkubirize abawuliriza programu eno eya PAL ng'eddoboozi lyange erya WAISWA lyeri basaba abantu baffe abazinyi abazinyi bamuwazinyi bamuwazinyi mubabeereremu mu kiseera kino ekya Ramadhan kubanga bakola omulimu gwa ttendo. Omulimu guno bagusussa namu kati kubanga balina okutujjukiza nti saawa ya ddaako, balina okutujjukiza saawa ya futaali, balina okutujjukiza nti tukuume empagi etaano ez'okuba nti tukola ki tuli tusaala, balina okugamba bakola omulimu gw'amaanyi. Naye oluusi tukoma ku baimaamu mu masigidi, imaamu gw'olaba kubanga yabakuwadde enjiri y'omwoyo. Nsaba nti enkola eno PAL FM egitaddewo mu programu eno nti mubaweereze abantu mwenna abayisiraamu n'abatali bamuwazinyi nga tuyita ku PAL FM tugenda ku bane kye tubakolera. Naye mujja gendera ku kalango nga bwe kanaamalibwayo muganda wange Kayongo. Enamba ez'enjawulo kweziri muyinako ne momope merchant number njiraba eri 10955075. Enamba y'essimu eri 775576452. Ekyo nno nkikoledde bamuwazinyi mubeere nti musobola okubabeereramu. Naye mwami Kayongo mu dakika zino ze tulina nina ensonga gye njagala okwogerako ate nga nayo ngenda kugiwa obudde nzije nyongera okugitaanya. Ensonga ekwatagana ku ttaka. Ensonga ekwatagana ku ttaka. Waliwo omuze ogwefudde balooya balooya abantu bano ab'obulijjo abagwira abaveeyo gye bavudde ne batandika okubba ettaka ly'abantu. Bwe bayogera ku absentee landlords tebategeeza nti abantu abalina ebyapa ng'ettaka lyabwe kwebali nti bali ba absentee landlords. Ate omupangisa tabangako landlord wadde kufuna bonafide occupancy. Omuntu ng'opangisa tosobola kera ku makya n'ogamba nti wano wembadde mpangisa kati nze nvunaanyizibwawo. Ekyawaŋŋangusa abantu abamu abali eyo mu nsi z'ewabweru bwe bwali obukulembeze obwefuga ebbi nga bakitaabwe battiddwa nga abayivu abasomye nga bakijanyizibwa abantu ne bamaliriza nga ye bw'aba tasobodde kugenda mu buwaŋŋanguse abaana basindise mu buwaŋŋanguse. Abantu abo abamu bava ku nsi naye ne balekawo omukululo gwabwe we guli. Nawulidde ennaku ey'amaanyi ennyo nga Honorable Lydia Wanyoto gwemanyi obulungi ennyo. Lydia Wanyoto bwe yali ayingira ku UCU nga azze okola amateeka ze yamu receiving. Era leero sijja kubeera mukambwe kubanga pulida. Njagala kuweereza bubaka nti ensonga y'empereerwe bagikutte bubi kubanga eryo ettaka lyaba Professor Sengendo. Ekyapa kiri mu Josephine ne Eva Sengendo Luswata. Omuntu ng'otandise n'okubba ebintu by'omukolo gw'abaprofesa kike mutabbe olw'okuba mulina obuyinza ab'NRA. Kati gwe walabye embuzi bwe bazisaaye eza Kenyatta abadde president. Kakati gwe bw'ojja n'obba eri ettaka gw'olowooza ensi bw'ekyuka ebyotaddewo biri baaki. Musango guli
n'ababaddeko ku gundi abaana abali ku lujja bakuumyewo abaana abavunaanyizibwa eka 2 awo mpereero taka bagenda kulirwanira paka wa Honorable Lydia Wanyoto ettaka lya Professor Sengendo bambi ekyapa okimanyi bulungi nnyo temufojinga kyapa tumanyi nti mulina obuyinza bakozesa amagye bakozesa SFC bakozesa buli kisoboka okunyigiriza omuntu wa wansi naye nga bw'olabye ekiri e Kenya nti ebintu osobola okuba nabyo ng'obisolozeza mu bungi naye bali bamunyigirizibwa bamanya nti ezo eka 2 ezo zaali zaffe nti eka 2 ezo zaali zaffe ekibbataka waliwo omukyalo omulala yakwata empapula ze zonna n'aziwa looya bamuyita mukyala Mutumba ali mu America n'aziwa looya n'amukiririzaamu azimbidde maama w'ennyumba amukoledde buli kimu olwaleero omwami oyo looya naye ettaka yalifuula lirye alitunda nga bw'ayagala yali eddiza kati bitreyo kikeekyo linaakomawa so tulina okufunayo pulogulaamu kubanga ate ettaka lya Mengo lino erya Eva Sengendo twakatandika nalyo tugenda ku making sure kuba bali tebawangalira wano ate be bantu baffe n'erinnyo okuba nti oli baamusigira kubanga mwalimu okusigira nti ate gwe baasigira teriyo looya Paul Wanyoto is a lawyer teri looya agula ttaka nga tolabye title you cannot send omuntu gwe baalekera akuumewo nti ate yafuna bonafide rights ezitundawo ekyo kibeera kwenyigira mu fraud misanatuku ate temunafuna na declaration kakati abaana babakutte ate babasibako criminalities endala ebisango government ya NRA omuntu wa wansi egenda kumutulugunya paka D nti nettaka eririko ebijja temukyaswala kujja kwetaga owning lwaki temutandika ebyalo ebipya eryo ettaka eririmu Basengendo baaligula dda n'ekyokuwulira nti ate Wanyoto alwana ne Sengendo kutaka mu Buganda nakyo kitawaanya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Tufunyeyo wana mawulire agenda ku waliwo omukyala amanyiddwa nga Mariam Nanyondo Magoba. Mariam Nanyondo abadde amanyiddwa nnyo mu nsonga z'okujumbira enteekateeka za Radio Pal. Twali naye mu nsonga z'okuyamba bayimamu, twali naye mu nsonga z'okuzimba kabasanda, era gwe twatandika naye mu nsonga z'omulanga guno gwe tubaddeko ogwa kuyamba abaazinyi. Mawulire g'enfembe y'okufuna gagamba nti afudde. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Kamu kwekati kabana mawulire era mu nsonga yemu. Ekibiina kya National Unity Platform ne president wa National Unity Platform era president omulondo wa Uganda His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu n'obukulembeze bonna obwa National Unity Platform n'abantu bonna aba National Unity Platform baweereza okusaasira kwabwe eri ennyumba y'abakadde baffe abatuzaalira mu namawulire Muhumuza eyatuvudde ku maaso nga yali akola ne NTV Nation Media nenga yasokera mu Vision Group yafiridde mu kabenje ku lunaku lw'omukaaga yazikiddwa olunaku lw'eggulo nalemeddwa okutuuka olwa a few issues nabadde nokikira ekibiina netwagala okuweereza okusaasira kwaffe eri media fraternity eri family ye eri abantu ba Nation Media n'abannayuganda bonna olw'enkiiko ekyo kye twaguddeko nefe natugamba nti tuva eri Mukama Katonda era gye tudda. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mwebale nnyo mwebalire ddala tesobola kubanga tugaziwa okusinga ku wano obajjukiza ennamba zaffe ze tuyitako okuteekako ssente ze z'okusiima abaazinyi ku MTN tuyita ku 075 57 54 ate ku Airtel atuyita ku 070 7 zireeta amanya Ahmed Sulaiman Cheyune. Mwebale nnyo mwebalire ddala program namwatulira olunaku olwaleero bweto bwe tugiwonzise. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yefe abawota